Akulira enzikiriza y'obumu Luhanga Bisaka ajjukizza bannayuganda okwettanira enteekateeka za gavumenti basobole okwejja mu bwavu. Bisaka asinzidde Jinja n'ategeeza nti singa bannayuganda bagenda mu maaso n'okusaba era ne bakunyweza nga bwe bakola buli kimu kijja kubatambulira bulungi. Abantu bakizibwa endwala zaabwe. Ekyo muno bayongere okuva mu kinaana bayongere amatambiro gakamu. Abantu batamanyire ku rugi omukama Ruhanga atandikire gukiriza mu y'obumu batamwetegereze ku rugi. Abandi obundi abwetekereze etali nungi, abandi bali batetegereze bacwamukubaza ebigambo ebingi omu gavumenti. Nibagamba hiyo ebigambo nti obusobozi naita abantu obusobozi bubi obusobozi bubi. Ebigambo byali bibingi muno. Hanyuma na gavumenti nikokucoramu kubanza kuteekaho ban. Bisaka ategeezezza nti newankubadde bannayuganda bayita mu kulumwa wamu n'okunyigirizibwa okw'engeri yonna tebasaanye kuva Katonda wamu n'okunyiikira okukola. Abantu baabakulungi ati gavumenti yongerekakoza bayitumanga bwabana akiza akiriza busa rundi asaba sente bajja kusanga Ruhanga we akiriza busa baamanya nti olwo Ruhanga mulina kutambira busaabaana niwo Ruhanga wenyini. Hanyuma gavumenti ekaguza abantu abataahire mu ntambiro bakira baroho nibwo tumuyikiriza ayongese ekigambo ky'obumu. Abasabye obutanyooma mirimu kuba gavumenti essaawa yonna yakwongera mu nteekateeka yaayo ey'okuvujjirira emirimu emitonotono. Kandi niyongera okusiima abalimi ba gavumenti bona obuyikalo byanyu. Abalimi ba gavumenti batukuonsa muno nitwabayikiriza obumu hamu nabaiyokubanga tumalira ensonga zaitwa kigero kya hati okubungisa kono abayomba ebigambo bingi baitwa abalimi ba gavumenti batumwineho muno ku nsonga y'eddiini ez'enjawulo ow'obusobozi akinoganyiza ng'abantu bwe batalina kweyawula olw'eddiini oba enzikiriza. Ow'obusobozi agenze maaso n'ategeeza nti newankubadde abakulembeze weebali naye ate Pulezidenti Museveni yakyabakize. Nkwa kumbagambile wakareto msine mwusimu. Uwase mliliza vetele ubani. Gavumenti vetele ubani. Yese mliliza ya gamba. Kana se mliliza ni gamba ya gamba mkama na angu mwini. Bwati akunze banna Uganda okuwagira Pulezidenti Museveni singa n'asalawo okwesimbawo mu 2026. Yali kwebibagire mwuyo. Yali mwaitu. Hawa kuma gavumenti yitu mungi. Emanjira mazima. Abantu ab'enjawulo abeetabye ku mukolo guno ow'obusobozi bamuweeredde obujulizi. Bantu gamba tuli baadamu belema nanu nkaguza abasomere ebitabu masoma na histori tuli adamu omujungu adamu omuharamu adamu arabu. No, kurubata bumbani kurubata era ni sasa.